Kabaka agenda okulamusa mujaguzo. Ssaabasajja asinze okulamusa mujaguzo endumu. Abo abasoma Bible mujja kumanya nti mu kitabo kya Luka atugamba nti Yesu yennyini bwe yasooka okuyigiriza yali yaakamala emyaka 3. Ekyo kyekitegeeza nti omulimu ogwaffe gwakatandika butandisi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.